Kubugiriza Haji, newankubadde olwaleero nga bwe twabategeeza era terubadde lunaku lwa kweyimirirwa. Oludda oluwaabi luzze ne lugamba nti obujulizi terunaba kuŋŋaanya bumala, naye ne lusaba nti balwongereyo paka nga ennaku z'omwezi 13 mu Novemba, mu mwezi ogw'o-11, gukomewo nga gukuŋŋaanyizza obujulizi. Naffe bwe tutyo ne tusaba kkooti nti kyeyoleka kaati nti bwe baatuusire okuleeta omusibe, bandibadde n'obujulizi baabukuŋŋaanya dda, naye nga bwe bagambye nti of course okwogera ku rights z'omwami ono oba eza Haji Ali kiteeka okubeera era ne mu kkooti enkulu, kubanga yevunaanyizibwa ku nsonga zino, ate nga naffe ekyo era tukikakasa. Naye omulamuzi ategeezezza oludda luli lwanguye okuŋŋaanya obujulizi bwabwe, era naffe tubawagabwe nti nga bwe tugambye nti singa mwali mukimanyi nti mulina obujulizi bwonna, temwandi mwandize buzi n'obujulizi, kuba mugambye emyezi gyonna egibaddewo obujulizi mubadde mubuyina, naye bagambye obujulizi tebuwera, so bakyanoonyereza obujulizi obusukkawo nga omuntu waffe Haji bw'akyali emabega w'emitayimbwa. Kaakati awo we tujja okuva tubategeeze nti ennaku z'omwezi nga 4, lujja kuba lwa Mande, ku ssaawa 3, twataddeyo okusaba kwaffe mu kkooti enkulu ey'omu Kampala eya High Court Criminal Division, egenda okutuula wali ku High Court mwenna we mumanyi. Ku ssaawa 3 lwe tugenda okuteekayo okusaba kw'okweyimirira okwa Haji Ali Mwizerwa. Ekirungi nti bano bategeezezza nti bo tebannamaliriza kubuuliriza ku nsonga eno, bakyanoonyereza, bakyakuŋŋaanya bujulizi. So ekyembi nti omukulu ali munda, bo nga bwe banoonyereza. Kakati nga bwe tubagambye nti tujja kugenda mu maaso nga tussa ekitiibwa mu kkooti, nammwe okubassaamu ekitiibwa. Tubakubiriza tukuume enneeyisa ennungi n'okubeera nga tugoberera ebiragiro bya kkooti nga bwe byebituwadde. Buli omu waddembe okuba n'endowooza ye ku nsonga eno, naye ate era tubeebaza mwenna abasitukiddemu ne mubaawo. Saawa 3 mwenna mbategeezezza production warrant tugiina ng'ennaku z'omwezi 4, omwezi ogwa Novemba, wali mu High Court mu Criminal Division. Nsaba Katonda abatukuumire. Maaso katono nnyo. Oludda oluwaabi lugamba terunaba kwetegeka bulungi. Terunaba kuŋŋaanya bujulizi bumala. Abaate abawolereza omusibe. Nga bw'okigaye nti oludda oluwaabi lutegeezezza nti terunnaba kuŋŋaanya bujulizi bumala kubeera wano oba kwe kwetegeka obulungi nga bw'ogambye, naye ffe tuli beetegefu okudifendinga ku ludda lwaffe ebyo byonna ebinaaba bireeteddwa eri owaffe gwe tukiikirira, kubanga toyinza kusala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi, ate nga ne ssemateeka waffe agamba nti buli omu alowoozebwa okuba nga teyazza musango okuggyako ng'oleese obukakafu obulaga nti yaguzza, gwe kennyini amuwaabira, oba nga ye kennyini avuddeyo n'agamba ye yaguzza. Awo tetunnatuukawo. Byebyo, era bwe bubaka bwaffe. Mwebale nnyo. Kanso. Mwebale. Okutuukirira omusibe ali mu mbeera ki? Wuuyo, mwenna mumulabye, embeera gy'alimu yeeyo, tetujja kugyogerako, mwenna mumulabye, si wa kyama. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ensonga ngeri gyozikuttemu, tewasooka kuwuliriza side ye, oli ku side ya musajja gyokka gye wawuliriza bwe yadde asinkanye ebbalamu. Waddembe, kuba teyantuukirirako, naye sikirinaako buzibu. Waddembe, ndi open, simusalira musango gwonna, naye waddembe okuntuukirira bw'anaaba akyagadde, naye nanyinyonnyola ensonga ye. Ffe situlinaako buzibu, kubanga ffe tetumukyawa nga muntu. Waddembe bw'aba alina ensonga ye naye okuntuukirira ne tugyogerako, tewaliwo obuzibu mu ekyo kyonna. Waliwo ekirala? Honorable, omukyala yagambye tewagezezaako mutiisatiisa. Of course ekyo si kituufu. Kuba siina we musanga, siina namba ye ya simu, sinkanangako naye, kale siyinza kwogera kintu kifaananako bwe kityo. Naye kyenjagala okumugumya nti ekkubo eryaffe eryo liggule, bw'aba alina kyayagala okugamba weetuli. Situmusalira musango, era tewaliwo gwe tusalira musango ffe era ng'abakulembeze, naye bw'aba ayagala okumuwuliriza, we have open hands. Ate ekirungi ye yali ebweru. Era singa yayagala okunoonya Honorable Nsereko yandinoonyeza nga bwe yanoonyeza abalala ne bamuwuliriza. Lwaki omuloopa ate alina access ku kizibiti? Wangi? Lwaki yaloopa omusango ate alina access ku kizibiti? Ebyo ojja bisanga mu kkooti, ebyo tetuyinza kubyogererako wano. Sebo, weebale nnyo ekibuuzo kyo.